abantu abakasasulwa bali emitwalo 14 enkumi 3 lukaga ana mu babiri nga bano buli omu afunye emitwalo 10 omugatte gw'essente ezakasasulibwa guli bilioni 14 miliyoni 712 emitwalo 5 3 ne 10 8 5. Amanya agange yenze baze bukati Julius nga mvudde Kira naye twa bali wabadde baliwo nga bagamba ndi sente za government tezigenda labika nabadde ndi awo Kiro sawa 3:13 ne nfuna message nasose kwekanga ne nfuna message ne nga mukyala wange nti cheche ekivuze ne ngenda okukeberako nga ndabako sente ne mubuuza ze zino zenyini nyini za government ne tugenda okusomako nga tuziraba ziriko COVID government nga sente gye zivudde nenga kwazeeko emitwalo 10 12 ndoza nga 27 ze zajjiddeko newandiisa waliwo bakansala bajja n'empapula ne batugamba tufune endagamuntu ne nini namba ne namba y'essimu ne tubijjuzamu bulungi nnyo mu foomu era n'atukakasa kansala nti azitutteyo gy'alina ozitwala nabadde ndi awo nga nfuna message nga endaga nti nfunye sente kati bonna abagamba nti sente teziriyo tebazigaba nze nzifunye nzirabyeko n'agange sente zino ngenda kugulako emmere okusinga tubadde tukozesa kawunga na bijanjaalo era bye ngenda okwongerako ngulayo n'ebutto tulinde omukulembeze ky'anaatuzaako.